unity omwogezi wabanaffe abamawugula baleete ekkona wano omuisami fadi aniku naye yali busiro asimude muwanvu ne Kyaggwe mu boxa naye abakuba obujwa my god omusambi asimu habat kamavinga omusambi yeegasa ku klabu ya waxogens omusambi ali ku fomu etagambika my yateebedde wakisonga ekuba mbaale ateebedde Buweekula muddakiika bbiri zokka habat asimu kamavinga amaze obatulisa ggolo wano banaffe bana Kyaggwe ezimu ku nsobi eziyinza okuba nga zikoleddwa esaza Kyaggwe kwe kukkiriza muddakiika bbiri zokka omusajja ng'alikwawe n'aba nga akulembedde bbiri zokka mupiira gubadde gwa kkono okuveno mu namba 11 musajja n'ayiwawo omupiira ne gukkwa omutwe asimwe n'abagamba nze amwe papo shark baba ne wakiso yampadde densimbi kambalage lwaki ndi mu premier league mu uganda saawa eno Kyaggwe ekulembeddwa eggoolo emu ku bwereere ekulembeddwa eggoolo emu ku bwereere naye ng'abawagizi bo n'abaabuweekula batambudde era enduulu bagikubye nga mupiira gusaze line